omusajja gwe nakuba essasi yali n'emmundu ezi emmanga wali neŋŋendako n'emu essasi lyavuga ne liva ku kaalaala ssaabasajja n'avaayo n'ambuuza naŋŋamba nti mutabani nga nina emyaka 17 n'ambuuza naŋŋamba ti kiki ssaabasajja namuddamu namugamba mukama wange simanyi bat n'ambuuza nti batulumbye namugamba nti essasi livudde eri ne lidda eno nze omu omusirikale oyo eyasitula kabaka eyamukolera kongojjo n'abuuka okusobola okubuka olubiri okufuluma ebweru abo bamu ku bakawonawo b'olutalo lwa 1996 amagye ga pulezidenti Milton Obote bwe galumba olubiri lw'e Mmengo n'olwekyo obwakabaka buganda bwe bukuza olunaku luno buba bugenderwa okwejjukanya embeera eyo ate n'okweteekerateekera embeera zonna ez'enjawulo eziyinza okuvaako kalusambulira Josh Mayanja Nkanji nga yali katikkira ebiseera ebyo naye alunyumya lulwe nali nva kulaba Ssaabasajja mu lubiri ndabe kiki ekiriwo ne mpita awo kumutuukako abasirikale balindirira obulya ekinajja nenzirayo ebitikiro nenebaka bwe nti bwaireyeka nga 20 ngenda okulya nga masasi gayiika waggulu kuki ku mabaati nga bwe batandise baliidde emundu ezimba zisimbye bana bazikuba olubiri endala bazisimbye okuba ebitikkiro olwayo lwejweza emyaka 47 bukyalubiri luno lulumbibwa ekyaviirako Ssekabaka Muteesa okuwaŋŋanguka okusinziira ku ebyo ebyaggwawo mu kiseera ekyo bangi ku boogezi olwayo bakubiriza abaganda okwewala enkwe ko okusaba gavumenti ya wakati okwettanira okuteesa mu kifo ky'okukozesa eryanyi tuyige okuva olwaleero nti okuteesa kusinga nnyo okulwana bo bannaddiini bawadde abakulembeze ab'enjawulo okwewala okunyigirizanga obwakabaka kubanga kino kyandiwaliriza abantu mu bitundu bino okwerwanako singa buba bunyiize ne buyingira wonna we buba buyingidde nga ddala kulwana oba lutalo jaalu ahlu kariyat naa y'omutaka Nakirembe Kawaliggo alabudde abaganda abalina enkwe bagambye nti be bavuddeko okuyiwa omusaayi tulabula abaganda abamu abanafu b'emyoyo n'emigongo abagufudde omugano okukkiriza okukozesebwa okulumba n'okukijjanya Buganda obwakabaka bwasalawo nti olunaku nolwa kujjukirwanga wonna mu Buganda Julia Ssenkandwa NTV gacucukira nno bajjajjawo